Eno y'enkuyanja y'abakkiriza yeetabye mu mbeera z'okwetoolola ebyalo eziteekebeddwa ekelezia y'e Mulago mu kawefube okusonderako ensimbi ez'okuzimba ekijjukizo kya Bikira Maria. Omu ku batatumidde mwana mwe mubadde yali champion w'ensi yonna mu mbeera z'okubuuka obuti nga bw'ogwa mazzi dooka sinzikulu awangudde embiro z'abakazi eza kilomita 5. Inzikulu addukidde eddakiika 18 ne sekonda 5 mu 4. Adiridwa Prime Tuikiriza adukidde eddakiika 19 ne sekonda 19. Obubaka bwe eri abakiriza, kalidinali Emmanuel Wamala abadde omuddusi omukulu akubiriza abakulisitu okuba obumu n'okolera awamu lwe banaasobola okwekulaakulanya. Ng'emu ku ngeri y'okuddizaamu bakasitoma baabwe, banka ya Sentinel ewaddeyo obukadde 5 buyambe mu kuzimba era n'ebasuubiza okugenda mu maaso n'okudduukirira ekereziya. Kalidinali yeebazizza abakulisitu n'abategesi b'empaka zino olw'obudde bwe bawaddeyo eri okuzimba ekijjukizo kya Bikira Maria. Abaddusi abalala basobodde okuwangula mubaddemu Sadiq Bahata awangudde emisinde gy'abasajja egya kilomita 5, Dolin Namubiru awangudde egy'abawala ne Mark Kiyimba awangudde egy'abalenzi. Frank Serugo, WSTV Mulago.